wetwogera omulangira Ssuuna yeetuze era abagenda ofuna akaso okusala omulambo gwe wansi mwanguwe. Ebyo nno bye bintu abantu bye baagala okuwulira era abantu baasanyuse nnyo omulangira Ssuuna ng'agobeddwa mu maaso ga Genosale. Nze siri omu ku bantu abaasanyuse nga Genosale agobye omulangira Ssuuna kubanga ffenna industry yonna waliwo abagenda emisana waliwo abagenda ekiro ffenna tugenda ewa Geno era ali atugobyeko. Naye ekisiraani nga kyakkutte obanga emikisa gwakugwako n'embuzi ekuluma, ekisiraani nga kyakkutte n'embuzi ekuluma, omulangira Ssuuna gwe bakwadde mu kakunizo n'agobwa emisana ttuku. Tekitegeeza nti musiru. Waliwo abatandise okugamba mukale Bobi Wine yabagamba abayimbi mwebeereremu mwegatte ku Nuupu omulwanyisa omusajja. Ebyo nabyo bya kisiru kubanga era abayimbi abagenze ku sayidi ya Nuupu bangi baavu. Wano Big Eye yakoze show n'emusala. Wano Amoti yatambula n'agende wa Bobi Wine n'afuna amasanyalaze show n'emusala. Wano Kabako yagende wa Bobi Wine show n'emusala. Mickey Wine muganda Bobi Wine show yamusala. N'aba Nuupu obwavu balume era Salimu Sali ababairinga out. N'abali bwena alemu bw'oba teweebeeredde mu ggwe ng'omuntu kubanga obuyambi obusooka buva gy'oli. Weewaawo omuntu afuna obuyambi okuva wano na wali kubanga ne America esaba obuyambi, ne Trump jo ng'agenda okwesimbawo yasaba obuyambi, ne Nuupu efuna biliyoni 3 mu obukadde 7 mu gavumenti, ate ina n'omutemwa gwejja ku bawaka ba paalamenti n'abantu abalala ne zejja ebweru, tewali atayimirawo kuyambibwa abalala. Naye kino kituwaaki ekyokuyiga ng'abayimbi. Nava ku Radio Simba mu 2018 abantu bankulitisayizinga akeepanka akalugezigezi keeraga ova otya kusimba mwe muliko ng'ebiseera ebyo muganda wange nga wano mu Uganda ku morning show nga binsanga wano tuli b'amaanyi nga buli radio etwagala nga buli TV etwagala. Bwe nava ku Simba CBS n'enkubira ayita mu Kayemba Honorable manager wa Rema n'ankubira nga bangamba CBS ekwagala. Nembabuuza nti bagenda kukola nebanga ogenda kukola nga buli lunaku okuva essaawa 8 nembagamba mukomaawo. Ekimu ku kyanzija ku radio nga sente zenfuna n'obudde bwempa radio olw'okuba abantu batuwuliza ne baseka, tulina endawusi tulina Ssaabazonto abantu batusekerera nzanya tamale nzira wano nzira wali omanyi obabeera myaka 20 21 22 23. You don't think about emyaka 3 mu 5 4 Basuuna omulangira Ssuuna balina ensobi ze baakola bwe baabeerera ab'amaanyi. Oba oli awo ne batateekateeka bulungi nga n'ensimbi bwe baaziteeka tewaali waluŋŋama olwaleero nga tezirabika. Omuntu azimba empaya ng'afuuse omumanyifu. Ssuuna si munaku kubanga Ssuuna emmotoka gy'avuga ya bbeeyi, abaana ba Ssuuna basomera mu masomero ga bbeeyi, Ssuuna alina kalina n'ebintu ebirala. Ne investment etalina mulamwa etuuka ekiseera nga kalina weeri nga tevaamu ssente. Abantu abasinga kasita bafuna obusente nga bazimba nga bakola ebintu ebitavaamu ssente. Kati Ssuuna owaali osobola okwesanga ng'okulwaninga obulamu bwe yeetaaga miliyoni 12 buli mwezi nga bambi tezikyavaayo mu kaashi ng'ojja kumusanga ng'ayagga. Kati nze ekyo sisanyuka kubanga abantu abasinga okubeera ku neeti balogo, they are witch. Era n'abaasanyusaawo nga Geno amugoba bangi wawulidde enduulu ezaavuze. But that's not right. Nagadi yabadde agenze kusabiriza n'abalala ne Ssebatta jo bamukolera show obu Ssebatta atambulira ku booda n'alinya taxi. Abayimbi ne Bobi Wine agenda okuyingira ebyobufuzi ng'ayavuwadde nga tewakyali bookingizi. Kati abali ku internet baana bakadaama bayeekolera bawuma Lukisekka. Uma Lukisekka naye obulamu bwayitamu abumanyi bwokya era naye anoonya ssente bapengepenge naye tebalina ssente ne balumbuye. Lumbu yakubira abantu nga abasaba ssente n'akola live ekiro n'akuvuma bw'ogaana okuzimuwa. Bakapale bonna basaba ssente wadde bali bweru. Hamu ffenna tubeiringa out ne ba MP ne ba minister n'abakungu ba gavumenti hamu abayamba, Museveni abayamba, Genosale abayamba. Ekyokuyiga kiri kimu, nja kulondayo omuvubuka omubamita jobless biliyoniya. Muvubuka muto alabika bulungi tava mu famire embi. Era naye Mukama kati buno obudde emyaka 22 23 24 afuna ku busente. Kati ensobi jobless biliyoniya gy'asobola okukola bwe butakuba ttooki mu maaso olwali bw'afuna akakadde n'akalya. Era tekigaana jobless biliyoniya kuyita mikwano gye ne bagenda ne basaanyawo emitwalo 8 kubanga muvubuka talina buvunaanyizibwa talina bizibu ate ne maaso tomutiisa nti obulamu bujja kubeera bubi. Wabula singa ekyo kigaana jobless gw'osanga ng'obulamu bumukaluubiridde myaka nga 10 maaso
kubanga obulamu zaala leero obeera obulungi akantu katono bwe kati tekaseerera obulamu ne bugaana. So abayimbi ebyokudda mu nuupu simanya NRM simanya biki byonna tebigasa. Bw'obeera mu nuupu ofunayo kiki ekikulu ekyo vola bwe mba nkola omulimu oguleeta ssente tomanyiira tonjasamira. Ekirala bamulangira Ssuuna abo n'abantu abalala General Sarego basaba tebalina kye bamukolera, basaba busabi ne balya ne banywa ne bawasa. Naye singa olina omulimu gw'omukolera omuntu ayinza kugobanga bwe yabagobye. Operation Recreation weeri eyina emirimu n'emirimu emirala mingi baserebu gye basobola ne baserebu kubeera mu studio okulya kunywa njaga n'ebirala. Emyaka ne gitambula kati faate abaagala okukola ne baagala batufuŋŋane. Nze nabagamba abaana mbalaba ku neeti awo nga baagala ofuŋŋana abantu. Nze Kadaama tanfuŋŋana. Nze omwana ali ku social media simanya wa Nuupu Food handiscassinga kubanga budget y'omwezi ya $5,000 asasulako ennyumba ya $3,000 n'alyako akakomando n'alabako ka TV ne yeebaka. Eyo level si gye ndiko. Kitegeeza nze olwaleero bwe mba nkola emirimu gyange CBS koze ntya nteekeddwa okubalirira emyaka 40 katukuze nange nalinako emyaka 2 kati sinza kulima nti gye nnina. Wagenda kuyita akaseera katono nga nina emyaka 45 nga ndinga kamiliyoni. Niye obulamu buteekedde otya? Mmanyi nze Ssuuna kyayita Ssuuna si mwavu. Naye otuuka ekiseera nga weetaaga miliyoni 10 omwezi kulya kunywa kutambula kuweerera baana na biki nga ofunako nnya. Kati n'osanga nga oli mwavu ng'ennyumba weeri TV ennene ogiina tosiga togenda bitunda. Kati we must be smart in our investments. We must read how the things rotate. Paradigm shift, how things change. Ebintu ebivaamu ssente leero si bye bigenda ovaamu ssente emyaka 2 emabega. Bwe twali tusoma nze saamanya konti ndibeera ku social media nkwefuna ssente nga ndi mu P7. Ate emyaka egirijja 10 waliwo emirimu ebirala girivaamu ssente. Kati artist ng'oggyeko okuzimba obuyumba n'okukola blind investments obutaswala ng'omulangira Ssuuna. We must be vigilant. Ebyo simanya social media n'ennet byeyogera mu bite. Abo abaana aboogera baavu. Sina baavu, baana bato. Odiscussing omuntu akusekerera ku TikTok wa myaka 24 ali mu kiyumba afuna $8,000. $8,000 ogiyiwa mu mmotoka n'esigala nga akalimi tekambuse. Ojja sanga ng'emmotoka Ssuuna gy'avuga leero nga emunywako $5,000 buli mwezi. Ogenda okulaba abaana amasannyalaze, mazzi, kulya, kunywa, kutambula, kwejjanjaba nga yeetaaga miliyoni 15 omwezi. Kati ye omuntu alowooza Ssuuna mwavu. Naye blind investments n'obutalengera mu maaso. This is you, big up.